Waliwo eyabuuzizza ekibuuzo ne ngamba naye kanzije nkibabuuze. Naza n'agamba naye alina gwe yadde abuuza naye kaakati gwe bw'oba weetunuulira ggwe nga gw'omuntu osobola okweewa omulimu. Ggwe nga ggwe gwe bw'oba weetunulamu nga gw'omuntu nga ggwe kati gw'akozesa n'ojja okubeera ng'osaba omulimu osobola okweewa. Era bw'obeera osobola okweewa omulimu ogwo osobola kwewa mulimu ki? Ekyo nkikulekedde nga ggwe. Tuula wansi naye weekubemu ttooki weetunulemu ogende yannange katuve mu by'okusaaga. Bwe mba nga nange ngenze nga nze nzaagaba emirimu nze kennyininnyini nsobola okweewa. Bw'obeera tosobola kweewa oli bubi nnyo, kyali bubi nnyo. Kakati n'ekirala era kye njagala obbuuza, bw'obeera osobola okweewa osobola kwewa mulimu ki? Kuba abantu bangi tuli eyo naye nga tumanyina mulimu gw'osobola kukola na gw'otasobola kukola. Kitegeera. So kakati naawe weetunuulire nti bw'obeera oweegabira omulimu weni ogenda kwewa mulimu ki? Anti wulira. Anti gwe naawe eyo beetunulemu olabe ekikumisizza emirimu oba olabe ekikulemesezza okubeera ng'obeerako oba nibolyawo n'ekyamagezi ky'okola kubanga gwe kennyini nyini weemanyi naawe tolina ky'osobola kukola. Era obulamu bwoggwe obulabanga bwe butyo bwe buli wabula ogamba bugambi njagala mulimu nti mulimu ki? Gwonna gwompa. Gwonna gwompa si mulimu. Kitegeeza tolina nakimu ky'osobola kukola. So fune ky'osobola okukola naawe weeka kasoga nti neeka kati bwe ngenda ne ngusaba. Bagumpa. Naye bw'obeera tosobola naawe gweewa nga ne gw'oya nga ogamba nti buli mulimu ogwagala okyali bubi muganda wange.